abavubi ku mwalo gwa Port Berry zira mu Nakawa Division be baguddemu ekikanga bakawongezeke guloba nabe basatu bwe bagudde mu nnyanja na lubaali babiri bafa ate omu n'asima tukango n'atasiddwa bavubi banne. Abagenzi ye William Adiatu ne Daniel Esirunga ombi wadde bavubi ku mwalo guno okusinzira ku batuuze abagenzi okuva mu nnyanja kyavudde ku mpewo yabadde ekunta ate nga tebabadde na life jackets. Bagudde mu nnyanja oluvannyuma lw'empewo eyabadde nnyingi we yakubye eryato omu babadde basatu omu yasobodde okudduka naawuga mangu nasobola okutaasa obulamu abali gye basobodde ate n'ekyokubiri nga si kukoma ku buga yaabwe life jacket bazitunda kuwanana so mwana natunuulira ng'afuna kitono n'ateebereza okuteekamu life jacket n'asalawo agenderewo bwati otutuukidde mu kifo kino nga bafe byekozeemu omulimu ogw'okunoonya mulambo gwa Adiatu gubadde gukyabuze. Meya we Nakawa omujja Paul Mugambe asaasidde abavubi olw'ekikangabwa kino n'asaba gavumenti okubadde okugendeza life jacket kubanga bangi ku bo tebasobola kuzeetuusaako. Abadde tebakubye muntu katayimbwa tebagenze kubba naye nga bagenze kupakasa era bafiiridde ku mulimu kitalo nnyo era tusaba gavumenti abaana abavukanga bano abeepakasiza ejje tuyambe kubawa life jacket si kusooka okukakanyako ku miwendo gya life jacket kuba abantu abasinga tukimanyi nti abakozesa emyalo gino be bantu abakyasingira ddala okubeera wansi bayinza okuba tebalina busobozi obwo busobola kwetuusaako life jacket. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala Emiliano Luke Owoyesigyire akasizza okufa kuba abantu bano era nga bakyali ku munyigo gw'omulamu gwa Esiru ogukyabulidde mu mazzi. Babiri olunaku olwajjo abafiiridde mu mazzi wano mu nnyanja Nalubaale ku Port Berry nga kigambibwa okuba nti obudde bwabadde bwa lwaggulo nga n'embeera eyabaviiriddeko okuba nti babbira tennaba kutegeerekeka. Yoweri Mukeera yakusokedde guli enkulu abugedde TV1.